wali embele yali kutuse koko ne wabawa wasting ebisera byo banji olimba ngoto byeddia nesi natoba kutuka kwetu ongambye banji goma nje kitageza omuto kumalira ebisera eba banji babimalanga obo omwagaliza lote biloto byantisa byo kabuli rucha amenke omuntu oyaba wasting obudde bwo naye nabasonywa si kyamaanyi ngosonywa mama nabaleka nagenda okulaba mu history nga banji nimanya nti katabo gye mize jabo no nimbesonywa sina budde okay akayimba bantu wa receivings abacha abantu daba ka receivings ebulunji nnyo irabe bale nnyo bebayire dalo tuwagira bale meze mwao okay yes ogenda babuli ya kunteka teke ndala zolina ente katika sofa katirino lwakafu ndala singles soka mubanga chi faba fani bwetu tyo munnage nze munnage ate kati siri wa pressure nyo mu music yes lebisere bisinga nze zako mu miezi ngebiri olimba soka ni ndwa time yeah so nsubira ko rabos then singles because oyina management yeah management bila tukola nga team kale okay yeah si management wabula team okay mm. Oyebo Mr. Asha Blessing osobola okumugobererako babulire ku platform ku social media kanduzo. Zonna nkozesa Asha Blessing. Eriwa. Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok zonna. Na ku TikTok joli. Wonna tutegayo. Legendi. TikTok otigokola content. Egwemba nsanze yenna. Waka yimba ka muntu obo. Ah, obuyimbe nankola bwange bwokka. Yes. Okay, kale. Awali ochayagala ogamba abantu. No, abantu just imbe bazobuwagizi be bale tuwagira ne BBS mwe bale tubeererawo. Okay. Yes, betufulumya kayimba ne mu Twitter kyamanyi nnyo abantu ne bategeera. Baso watu appreciating. So nebaza BBS team, mpozi nebaza ne team yange okuli Fik, okuli Nobo. Abantu bangi ne sobola bamenya bamalayo. Okay. Yes. Goba dojja na yako zaata. Jam. Ubo inajolaga babu kila kabode choto chikuwa mago. Kastobango inajolaga. Kastanze jam na kuwata. Ubu kila anga kaboda. Not a disappointing abatu. Yes. The Florence Nampijja, thank you so much. Mwebali kulaba BBS Telefina. Mwebali kulaba program tu chachanche. Nkola ni St. Francis School of Healthy Sciences. Wasangiwa unamataba. Bova mutauni ye mukono. Zili kilomita zitano zoka. Ubira utusa admissions. Zikoma inakuzome zinga asatu. Kuna gwe nyine omwezi kale gwe andi ataze kifoduka misinde osobola okubeeranga okifuna ne makula hotel chengera we basangibwa yitawo buli kyowetaaga bakirina chalenga tonto kunusuru kumi ofune chupayo tegwa omusubuzi nusu kenda mu bitaano mu maduka gonna supermarkets liquor shops ojja kusangayo chalenga tonto nyamba zeddwa Flora Secret Mengo nga bulijjo be babeera ku ngoye zange nawe osobola okubeeranga ofunayo kyonna kyowetaaze abasangibwa wano Mengo abalira nnyo Rubisi. Namba ya simu weli di ku WhatsApp osobolo bako bidako noberanga obabuza ku byali nawo wamuno okuberanga wikulaga ke namba eri noti musanvu noti mukaga chenda mumunana nkaga asatu mumukaga asatu munya oja kuberanga obafuna kambalekera bikukujuya dako ne program seko gamboza kusabe muto gasubwa neto mbera bile nakuzo mwezi nga tano mwezi ogwo ku tano atugenda kubera ku Happy Boys Sega wetugenda okubera mujja tunyumire BBS at 7 tuchaja guze myaka musanvu nga tubawereza mwe mutufude chetulye sawa zino mwambi asmwabo ga mwakubako nkakasa ne ku Happy Boys bwetu wetugenda okuchikola kale tusinkana yo kololo lunaku ata 10 na pera kamusababa 10 sabasajja kabaka awangale when I want you to